ekyo kyolina kati okumanga oli mulamu mu lunaku luno kyekisinga mu byonna. Era God forbid naye nomala ofuna ataaka kati n'abe wamwe bonna bajjayo ssente bakutaasa omaleko olunaku, n'abagamba nti baavu n'abataagala kuyamba bonna baba bagamba nti ogenda, nga batandika okukola ekisobola okutaasa obeerewo. N'olwekyo tewandibaddenga mu lunaku ng'ennyindo yenkata, tewandibaddenga mu lunaku ng'obusungu bukwetimbye, tewandibaddenga mu lunaku ng'olina okwemulugunya kubanga luwe yafudde ku makya mwazuukukiddeko naye kati takyali mulamu. Abantu betuyitako mu kkubo nga bafunye accident ng'emirambo gigalamiddeawo, aba avudde eka nga bw'ovudde ewaka, olunaku ne lugaana okuggwako. Kati gwe bw'oba okyalulina kubira Mukama engalo ez'amaanyi.